Sirina plan yonna, sirina diru yonna, je nali nkoze nawe, neetagwa butaka. Kitegeeza, w'olina ekipali. Diru zenkwana yazirya, sigwe zireeta. Zisiri kirasi. Tofaayo mpolampola, ojja kunoonya kirasi ojja kugifuna. Genda mpolampola ojja kufuna kirasi, gyebali ojja bafuna, gyebali. Tofaayo. Dokita Lukwago, onnumye omutima. Bammemba bannange, nsanyuse nnyo balaba. Ndi musanyufu okuba nga tukunganye wano olw'ensonga ez'enjawulo. Ziringa bbiri zokka zokka ezitukunganyiza wano eno olwaleero. Naye ng'ensonga esooka ya munnaffe ono, Evelyn, abadde atubuzeeko ebbanga ddene. Ate buli omu amanyi ensonga lwaki abadde yatwawukanako. Naye okuba essaawa zino nga tuli naye, ekitiibwa n'ettendo tubiddize Mukama. Amina. N'ensonga endala enkulu ennyo. Ya munnaffe wano kimanyi agenda beera surprised. Kamuyite mukama waffe ate mami waffe. Sister Nakibule, tumukoledde pate eno olw'ensonga ezitali zimu. Sister Nakibule tumulaba ku ddwaliro eyo buli omu n'okumugeya ne tumugeya nga stress zimujjudde. Buli omu yes, fena tukimanyi abasajja babikola naye ate yasukka. So twabadde ne tutula ne tugamba katumulete tumukolereyo akantu tumumaleko stress. Madamu Nakibule olunaku luno lulwo wadde oliwa ddembe okweyagala buli kimu kikyo. Feel free. Lwange mukoze pate nga yange? How? Bino byonna byonna ne mubikola nga mubikolera nze. Why not? Mulimba. Mulimba. Ne mukola ne keki. Embo pate ya. Wera biddemu walai nze ndi very very fine ndi fine Mr. Lukwago y'ensonga lwaki mundaba bwe muti ndabika bulungi tuli fine mu maka gaffe bannange tuli lovely couple sijja balimba tweyagala okamala Mr. Dr. Lukwago anjagala okamala. Are you serious or you're joking? I'm very very serious. No, you can't be serious, you know that. Oh please. Mufuna mu chiwembelanga mpretendinga all the time. What do you benefit? Tukulese wano, as ladies, we decided to take you out. Why? Oina stress, oina bizibu bingi. We talk to you, we share your problems, we get a solution. But you're not here pretending like all is well. And you know it, it's not well. Tumanye bizibu yoyitamu. Mukwana, bizibu chi? Nazene kugamba tinine bizibu. Soko nindeko. Gwa wagamia tinine bizibu. Obago. Mukwana, gwa bagamye nti nina bizibu. Bambi nze sina bizibu.
Mono na sente za mwezaabu yirele mbu mkulila pati. Nze ndi bulungi. Ani ya baga niti ninevizibu? Budi omwana agenda angala pika agamba mbu ninevizibu, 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 ninevizibu. Bine timbia kumaso niti ninevizibu. Go always about kuba make up oyo na nina ku face. Twato so akula what is inside you. We can see through you. Bobo chito bobo yega kumanya. Ne mukola pate eno yo. Monswaza, mamala kechitiwa changi. Ani ya bibagami? Sinze baba. Ani? Sinze. Mbasanzo mutelede. Mbuka zika meeting. Munteka kombo nze ninebizu. He? Ani ya biogete? Sinze baba. Nziva mbatendeka. Omukazi akumbinebizu. Omukazi taya sama. Chechimufuro omukazi. Omukazi omufumba akumbinebizu. Wachuhulira. Bulinaku nchibagami na wali mukazi ogenda fumbiro. I'm going to go to the meeting. Naenda linzi zekone kuga matini, chino chino matino, doktor kwa kwa chikoze. Eh? Saeba kakuturo, situfuna anga kwa ya nakatono wekati. Na ye nguma, buligasia guwakula, ne musirikira, ye mukazi. Omukazi taya elalasa, omukazi tayo gena vyama vyama maka. Obulira, nsiba mba tende kabuliru naku, echitufula aba kazi, echitufula aba mama. Kuba na misi, mamula wasani bulungi maka. Mulioka munteka marudyu de munswaza swaza mbwawe ali bubi chino bamukola chino nabagambye ko ntinjaga baba sinze baba ani sinze sekola ba ochali muto tanuka kufumbirwa ne kugamba labira kunze oyo musajja gola bankuba ayenda amvuma buli chakuse ne teri chenkola chimusanyusa nebyo nambisirikira nali mvude ne kugamba nti yankoze chino baba Buli kaseera nkeera nasanyu ku mmeeza mamula banseka. Naye kyabadde mu kisenge temukimanyi. Ekibeera mu kisenge temukimanyi. Abakazi bonna balina ebizibu. Naye ekitufuula bamama balungi. Ekitufuula abakyala balungi. Kugumira byama. Mugumire ebyama. Buli mukyala mukutira oli mukyala. Otuusa mu myaka egifumbirwa. Toddanga mukulaala asabye byama. Baba sinze yabyogera. Toddanga musiddangamu okukiwulira. Era bwe mba mutudde ne muno mugambe tetuddamu kwogera kitu tetweyingiza mu nsonga zitatukwatako owulira nze nakwende ku mutima ennuma naye ntudde ngomye lwakitiibwa kyange lwakitiibwa mukazi yenna afumbirwa kufuna kitiibwa mamuwa ekitiibwa nti mukagundi buli andaba nga ntambula mu kkubo nga ndi munene omubiri n'agambo yasula bulungi siri buli munene mbu asula bulungi bonna bali bubi siri buli mugagga nti asula bulungi Why don't women, you women, you should have to understand this. Buli woba n'ebizibu share it out. Okitegeera buli wafulumya ekizibu kye problem eba evuddewo. Eliana tu abukora huko ngata kubasa no kusima. Taka tena mwenje yade. We are here to help her. But she's all acting like I'm all good.
please. Bantu mamu ino kuigo kubeda chi. Open, learn to be open. Mwemba lebizibu, get someone to share it with. Wachitegera, yensonga wacha mantuweta, yensonga wacha mantuwewa obutua. Why? Because they keep everything inside their hearts and it is not good. Tell a friend, bwemba mina solution ni mujifune, usanyuke. Because it's a problem shared is a problem solved. I think that is right. Wachitegera. So share it up. Tuliwa no tumusanyuse, aluwa she's all acting. Oh my God, I don't know why. Nzasichitegera. I just don't know why people have those characters. When man in it is well, come openly and tell you munanga is even in it is well, said Yakuza Chino or Segera. But when I advise, tell me if I can take it, if I cannot, I don't. But as long as you've listened to someone, yeah, that's true. What she's doing, I just took it, say Yakulenicham. Because truthfully be told, she's passing through a lot. Well, I believe what Chimani, she's passing through a lot. I never see Bubinji. Sebo lukwago. Tokenda kunza nyila kumutima. Nomulundi nogu. Not at any point of time. Nze nalinku manyi. Nze ye tandika. Sigo wabitandika. Nakubira kesi muna inyina ni namba yu. Did I even know you? Sigo wajanu ntokota. Nita nkwa kungambanti yon kwagala. Kati Tracy ntandi so kwagala. Odi yon ngamba. Mbu sebo gobi kwa yobivudemu. Hey, don't take it. I don't know who you're playing with. Ogenda kunja gala by force by fire. Kakati njegalo. Tuwategira gari na kuibanga lingendo kumaraga kwa gari. Nse gambi yuko miyao, unabala batandikira. Ontabula lukwago. Tontabula. Echwa chimenye o. Take it back, ebi bigambo bize yo. Take back those words. You cannot disorganize my life like this. Omenyaba ntuba mekaba, alachima inti yuko agala. Nyenda baga ambachi, nchi nakozechi. Nakubie, no wansanze mwezi, nine chincho chena tuanze nakozechi. Do you know who Tracy is? Do you know who you're playing around with? Katimba gambe nti, checha tutuseko. Me and Lukwago, Tracy and Lukwago, we are normal. Checha tutuseko, mbagambe nti, tuavude kuchi. Hey, baby, wow. Uche gendo bagambe. Tiyo tuwa ya ukanye. Uwa nyonyoli mpura mpura. Wajia kusasira, wajia kukuatiriwe chisa. Aba ntuwa wachavuri kyo. Tunombuleka, mwa ukana. Lukwago. Mpuliriza bulonji. Mpuliriza bulungi, listen to me very carefully. Inze Tracy, tebanza nyirako. Mudua lilo wangamba njoge. Nechange, nekole buli chenja gala. Nemikola, kudua lilo linatebanja gala because of you. Abantu wanaba nyina kenugu because of you. Go wangamba mbikole. Kati mbikoza wangu bake mikwano jona jenari nyina nuefine mikwane mipia. You change everything, ateka tuluwa nongamba you backing out. Kati mbala emu bidi, ngochimenyeo. Ugena kunja gala rampaka. I swear, uino teko ute kwa kunja gala rampaka. Atine bino vyo kwekwe hila mbivu demu tebichari wo. Uino kuje wafe, no yandula, no leta yente, stali emu oba bidi. Uino lete bintu eva tuwala mkwanjula. If not, how about nengende wana chibole? Straight to your bedroom, enyumba yo wedi mjimanyi, ya Kalina, it's a standalone house. Tubere mu aba basatu in your bedroom. You don't joke with Dr. Tracy. Tomani tuontegera guombula mu. Ula bi complete abuulizi. You have to come to my home. No nyanju, lebia serious. Sebo nangiro wavu, mbu wafe tulibavu. Chogamba fe wafe faba ya gara. Baleta forms is for sebo muka box. Netu take inga familia ya ba Tracy. Tuatitinga wabu wavu kubanga wetu wagale nyo. Omani bulonji gwenze guweza nyira kuontegera bulonji. Tracy omani bulonji. Uluku, I just don't want to show you this side of me. Kubanku watch TV wacho. But this kind of spirit that you're bringing up, mkuchai, because we have above tebaya galibwe. Ye nga nere etera. Ebi ango genda bibe eramu, paka wensala wune mkugamba ntiru kwago. You know what? I'm fed up of you, mvida. But other than that, my dear, Ochali ne Tracy, we are still a couple, we are still in a relationship, and it's going to be legalized. Tegeka, ogenda kunyanjula. Na kwa itira, oba go with it. Kale, nkwagala munaki, nkwagala. Neda. Mumanyira nyaba na baba anto. Osangwa muwala libi bieno tanko mdisorganizinga. Nalinku agadeko. Before nalinku manyi. Natanika kuwa galango ngambi. Omazo kunko yega. Omazo kula kampaini. Mkukiriza nku agade. And now you're telling me you no longer love me. You're backing out. Sebo, you told me to change friends. Abavoka bunani obangu bako. Buli muntu ya nekudua idobe njini abandiba deba andaba. Nga wante kaka kapande. Nga buli omu wa manyinti. Nza indi mchalao. And now you're here telling me you want to back out. You want to mutunuli leyo. Natontu ya nyanakuntu ya nyatesa angane mumotoka. Eh.
Kano kana asuboka. Nze kya kwagala. Nze nkukoyi. Ate gozo chanjaga. Kakati. So twajuza mwe mwavu. Mwe bakopi. Mwe gwe kampi. Gwe kaino lugezi geze. Sijja no kwagala. Kesi ruwaza. Nkuchayi nkuchayi. Ona kwagala lwampa. Nkuchayi nkuchayi. Karadi. Nyabo, chena gamba chechitofu. Omuladeo aina kurongo sewa India. Dokta, dokta, echo tesidia kusoboka, fe wafetuli wanaku. Iye. Yes, kine mibili jituli, wakili dokta kumuladeo kurongo se. Ajo kuwa kurongi fetu kwezi ze. Mama. Onizo gama ntioba tetu wa yambi, oba tetu koze chimala. Nitu fude yu, tu koze uli cheta agisa. Okulava ntio mwadda atelela. Ni yu mwaddo umuruma. Echume chisoro kumuya ambako. Echama zima wante tuchirina awo. Ila yu nsonula chitu kurifari nze India. Uya fude. Kati nituwa masakala mentu wabasa mbayo. Ola abantu abalina tuyamba ne sente zibabula transport yabaleta kulabulwa de mwanyira ze sekamate bumula mirembe mama topapa kugwa mu manyi nenga ekitufu kiri ndi kyengugambye kyekyo tewali alternative yonna era nsonga kituba referenze India ndo bisakuba kito tuyamba tuyambe bambi muna imama kyengunyonyole kyekyo ale doctor ale na oganyo tuyamba. Doctor, omchana wandi muyambi yanga kwegayiride. Chichi chesikoze, buli chimuntu chikoze. Okusobola okulaba nti tutasobola mu bw'omulwadde. Naye omukyala munnyonnyola buli kimu ekyetaagisa alimiddwa okukitegeera. Doctor, nkimanyi tosobola kulemererwa kintu kyonna. At least you call it. Chono chono choso wala mani. Gwono utaso mrande omcha. Atu seno kugamba antibabu Rachel kulia. Nze singo kwa gara utaso wala mbuwa mundu. Elanfu yoko kola bulichimu. Echeta agisa. Na hivu ulaba nemeridwa. Manyanti nemeridwa. Elachiba chiganyi. Tewali wache sikoze. Nemu.